eno ye program yo lesson week eno ku 3ABN TV. Kakasa nti Bayibuli kuli mu 5 akatabo ko ne bayiro okalire ku bigere bya Kristo nga tufeefetta ebyawandiikibwa. Lino ly'ebbanguliro lya Kristo mwatutendekera okumwesiga olwo ntubeera abeesigwa gy'ali. Lesson week eno katuyigire ku bigere bya Kristo. Omulungi mukwana ali ku 3ABN tusobola omukisa guno kubuuzaako n'okwaniza mu programu yaffe lesson week eno wetuyigira Bayibuli netwongera okutebenkera mu Kristo. Tukwebaza kubanga otambula naffe mu kiseera kino nga tutandise omwaka omujja 2022. Twebaza Katonda atuwangazizza okutuuka kaakano. Yongera okibategeeza nti buli omwaka lwe guyitawo ekisooka oyongera okusemberera entaanaayo. Buli omwaka lwe guyitawo ate ekirala nti oyongera okukaddiwa n'ekyokusatu nti twongera okusemberera okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo. So twebaza Mukama atutambuze ekiseera ekyo tukwaniriza nate mu programu eno eŋŋanzi lesson week eno we tuyigira Bayibuli ne tutebenkera mu Kristo. Nange Nasaani Matovu Munagomba awangalira Musale Ssaabasajja eri e Buddu. Nina omukisa ogw'enjawulo leero okuba nti ndina ettiimu yaffe eno, ttiimu Kabiriiti ku luuyi luli Musumba waffe Kimbugwe Yobu kati agenda okuba nga akulira abatuuze aba yunivasite enkulu ono mu ggwanga wali e Makerere bamuzida. Okay. Yes, so tukuyozaayoza olwa Mukama okutuusa ku buwanguzi obwo. Era tukwagaliza buwanguzi bwerere mu buweereza bw'oyongera ogendamu. Ate wakati wano tulina mwannyinaffe alina kasimayiro akataggwako. Twebaza Mukama olw'ekyo. Sister Nakawesi Georgia tusanyuse nnyo okulabako for the first time mu programu ya lesson week eno. Agenda kubanga naye y'omu ku bapanelist abagenda ogabanako naffe kiki balabye mu week yonna nga tutunulira obubaka obw'ekitabo kino eky'Abeebbulaniya. Si bwe kiri? Musumba ffe tubuuzeeko, buuza ku balabi baffe era tubeere nga tweyongerayo. Njagala okubaanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebale abakuumye atukuumye n'atuyisa mu mwaka 2021 ne tutuuka mu guno omwaka omujja 2022. Tusaba omukisa gwa Mukama gweyongere eri gye muli, tweyongere okuyiga ekigambo kye, tweyongere okukula mu by'omwoyo kubanga okudda kwe kuli kumpi nnyo ddala n'okusinga bwe tukirowooza. Weewaawo tweyanza nnyo Musumba waffe. Sister Nakawesi naawe buuza ku balabi baffe. Nange mbanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Mukama olw'obwesigwa bwe mu mwaka omukadde ate era tumwebaza olw'ekigambo kye kubanga kitubudaabuda kitukuumye n'okutuuka mu kaseera kano. Weewaawo. Amiina. Weewaawo kati mwannyinaffe Nakawesi tusaba okkirize otuweereyo essaala tubeere nga tutandika butereevu programu yaffe. Amiina. Katwewombeke tusabe. Mukama Katonda Kitaffe tukwebaza olw'obwesigwa bwo eri ffe. Tukwebaza n'olw'ekigambo kyo Mukama ky'otuwadde okuba nga tusobola okukiyigako okuba nga tweteekerateekera obulamu bwaffe buli obugenda okujja obw'emirembe n'emirembe. Kaakano nno nga tugenda okuyiga lesoni yaffe tusaba Mwoyo abeere wamu naffe, abalabi baffe nabo Mukama teekateeka obwongo bwabwe basobole okubaako kye beeyigirako. Ffenna abagenda okwogera Mukama tuwe ebigambo bye tusobola okukozesa okwogera kwe tusaba kwaffe okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omulungi mukwano gwali ku YouTube tukwebaza kubanga okola bulungi nnyo okutugoberera, no subscribinga, no sharinga, no commentinga. What a blessing. Naawe wali ku Facebook ng'olikinga page yaffe ate n'ogabanako n'abalala obubaka buno genda nga buna mu nsi yonna. It's a very wonderful experience. So tukwebaza. Naye nga naawe wali ku 3ABN essaawa zino tweyanza nnyo tweyanzeeki mu ddiiro lyawo. Na mukwano gwange ali eyo Manyangwa ajja atugoberera. Nkubuuzizaako mukwano gwange kasita okitegedde. Bangi nnyo mukwano gye bati oliwo we Manyangwa gwe mmanyi naye atera nnyo okuba naffe. Tuli kati ku lesoni namba 2. Lesoni ey'okubiri eno omutwe gwayo gugambye nti the message of Hebrews oba obubaka Abeebbulaniya.
si eri Abebulaniya obubaka obw'Abebulaniya, the message of Hebrews. Gwe twali tuggulawo ennyanjula twatunulira ebbaluwa ewandiikiddwa eri Abebulaniya n'eriffe. Era obubaka obwo twabulaba ng'ensi gye tuyitamu ng'Abakristaayo yakusiitaana, naye twebaza nti tulina atugumya ye Kristo Mukama waffe. Twalaba nti Abebulaniya nabo baali bayita mu kaseera akazibu. Twalaba ng'ekitabo ky'Abebulaniya, it's the first written Christian earliest sermon. Era nga kirowoozebwa nti Pawulo ateekwa okuba nga sermon eyo yagibuulira ali Antiyokiya oba ng'ali mu lukiiko olwali lutudde e Yerusaalemi lwasookera ddala mu ssuula y'ekumi y'Ebikwaatume. Kirowoozebwa bwe kityo, naye eyo saagala kuddayo nnyo. Kitwajjayo kiri kimu ekikulu mu bubaka eri Abebulaniya naffe nti tugume emitima, okukkiriza kwaffe kunywere, kubanga alijja ajja kujja wadde alabika nga aludde. Tutageraganya bannaye. Naye kati this time lesson week eno tuli mu kutunuulira the message, omutima gw'ekitabo kino, bubaka ki obulimu. Manyi mwe bye tuwandiikidde ebbaluwa eno, kiki enyo kye twandyagadde mutegeere. Yes, mbadde nsomako wano Bayibuli, olunyiriri lw'okujjukira nalwagadde nnyo mu kitabo ky'Abebulaniya essula 8 olunyiriri olusooka. Lugamba nti kale mu bigambo bye twogedde kino kye kikolo, gist, ekinyusi, omulamwa, emwanyi gye weesiga yitabamu ki? Naye erimu omulamwa ogimanyi bwefaanana. So omulamwa gwe guliwa, tulina kabona asinga obukulu afaanana bw'atyo, eyatuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ey'obukulu obw'omu ggulu. So ekikolo kyekyo eky'ekitabo kyani? Kabona oyo si mulala, tumumanyi nga ye Mukama waffe Yesu Kristo. Sibo kiri? Kati Mukama waffe Yesu Kristo oyo gwe tugenda okuba nga twetegereza mu kitabo kino eky'Abebulaniya ye gist. Nga bwe tubadde tutunuulira eri kwoto eyaggwa mu kyamateeka nga tutunuulira Musa n'abaana ba Isirayiri, this time tugenda kutunuulira Yesu Kristo n'abaana ba Isirayiri, kubanga Abebulaniya era ye Isirayiri. Sibwe kiri? Of course okusinga ennyo Isirayiri ey'omulembe guno, Isirayiri ey'omulembe guno. Waliwo ebigambo wano biri mu lulimi Lungereza, era nga why nange kambisome, kubanga biwandiiko by'abasajja Abayudaaya emyaka nga 10 egyali gyakayitawo bukyanga Yesu addayo mu ggulu. Bigamba, all this I have spoken before you, O Lord. Bino byonna bye naakwogera gy'oli, ayi Mukama. Because you have said that it was for us that you created this world. Kubanga Mukama wagamba kyali kuba nti ffe gw'okutonda ensi. And now, O Lord, kaakano ayi Mukama, behold these nations, tunuulira amawanga gano, which are reputed as nothing. Agataliiko bwe gali. Dominia over us and devour us. Kwegamba gali mu kutufufugaza, simanyi oba okiraba, n'okwagala okutugajambula. But we your people, tetuli bantu bo, whom you have called your firstborn. Ffe bwe wayita mutabani wasooka. Fact Isirayiri ogiraba bweringa Yesu Kristo yennyini, abaana abagulanda abo. Only begotten, ffe abaazaalibwa ffekka, zealous for you, and most dear, have been given into their hands. Kati ffe abaagalwa gy'oli lwaki tuli mu mikono gyabwe? Of course mu myaka gy'ekikumi awo Isirayiri yali yasaasaana dda. Mukimanyi bulungi nnyo Abaloma mu gy'ensanvu bajja ne bakuba ekibuga Yerusaalemi, yeekaalu yonna ne bagirekanga eri wansi. Naye ndowooza n'Abebulaniya baateekwa okuba nga baawulirako mu ngeri y'emu
ebbaluwa eno we yawandiikirwa. Esewo. Naye kyekyabagumya twalaba nti ekyabagumya oba naffe ekisobola otugumya leero nti Kristo Esewo. atudde ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Mu Beebulaniya mulimu olunyiriri lwe njagala okwogera tugende butereevu mu bubaka. Esewo. Olunyiriri olugamba nti nga tutunuulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo oyo olw'essanyu eryassibwa mu maaso ge yagumiikiriza omusaalaba ng'anyooma ensonyi era kati atudde ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Amiina. Olwesoba ku bigambo ebyo mpulira ng'essanyu liryeyongedde amaanyi ne gaddamu. So kansubire nti tujja kweyongera ofuna amaanyi nga tulidde obubaka buno bwa Ebulaniya. Musumba wange kantandike naawe obubaka bwa Ebulaniya obusookera ddala bugamba butya? Obubaka bwa Ebulaniya obusooka mu kitabo kino ekya Ebulaniya. Yes. Neyanza nnyo neyanzeege. Ekitabo kino kigenda kijja tuleka kwegamba nga ate tweyongedde okukula mu kukkiriza. Obubaka bw'ekitabo kino obukulu esebo eri abantu ab'omulembe guno nga Abebulaniya ab'omwoyo. Yes. Katundu kano akasande katugambye ekigambo ekikulu kitwagala okudiscuss oba okwogerako nti Yesu Kristo nga kabaka. Yesu ye kabaka waffe. Ye kabaka waffe. Kyekintu oba kyekinyusi ky'omulamwa oba gwe mulamwa omukulu mu kitundu kino oba ku lunaku lwa Sande. Yesu Kristo afuuka atya kabaka waffe? Omuwandiisi wa lesoni yatulaze nti Yesu Kristo yajja ku nsi kuno. Naye nga tannaba kujja ku nsi kuno ensi eno yatondebwa neweebwa Adamu. Bw'atyo bwe yatandise. Adamu ensi n'agenda abitwala kwegamba ebintu nga biringa ebyokusaagirira n'akwata ensi gye baali bamuwadde n'agikwasa Setaani. Setaani n'abeera nga yafuga ensi eno. Era bw'obanga osomye mu kitabo kiri ekya Yokaani ssuula ye 12:3, 14:3, 12:3 14:3 ne 16:11 lulaga nga Yesu Kristo agamba nti Mukama w'ensi eno ajja nenze taninaako buyinza. N'agamba nti nno kakati ensi egenda kusalibwa omusango kubanga Mukama w'ensi eno agenda kusalibwa omusango. Nga bw'ategeeza ye Setaani yawamba obuyinza okubujja ku Adamu n'abufuna. Naye omuwandiisi wa lesoni yakiridde wansi n'atugamba nti byagenze okukala oba bigenda okukakana nga Yesu Kristo ate afuuse kabaka atya. Bw'oba osomye mu njiri nga bwe yawandiikibwa Luka tulaba Yesu Kristo ng'ajja n'azaalibwa. Ng'azaalibwa mu kiraalo naye ng'azaalibwa mu ngeri eyeewuunyisa okulabika ng'ayinza okuyamba ensi eno okugijja mu katyabaga Setaani mwe yali agitaddemu oba okubeera omufuzi waayo. Yatulaze omuwandiisi wa lesoni nti ekitabo kino eky'Abebulaniya kitulagira ddala Yesu Kristo bw'ajja n'asooka okuzaalibwa ku nsi kuno n'amaliriza n'asinzibwa bamalayika n'amalirizibwa okusinzibwa bamalayika ate n'atuuzibwa ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda. Mu bufunzi ne kitulaga nti Yesu Kristo nga kabaka ye yekka eyasobola okujja n'awangula ensi eno. Ne lwaki kabaka? Kwegamba njagala ekintu kino tukiteeke mu bulamu bwa bulijjo. Lwaki kabaka? Kabaka alina ebintu bingi byakola oba bye yakolanga wadde ebintu bigenda bikyuka. Ngenda kwogera mu buwangwa obwa wano kubanga bwensinga okumanya. Ekigambo kabaka kikulu okusinga bwe tukirowooza. Erinnya lino kabaka teryajeetekebwa kujeetekebwa nekyasinziranga ku ebyo kabaka bye yakolanga. Kabaka ye yabeeranga omutabaganyi oba omusigire wakati w'abantu ne balubaale wano mu Buganda. Kabaka nga kitegeeza nti yabaka obubaka okuva mu mmandwa oba balubaale alyoka ategeeza abantu ab'owansi. Kati nga yategeera biki Katonda kubanga wano mu Buganda twasinzanga Katonda abayitirivu Dungu, Kibuuka n'abala. Kati nga be bamutegeeza n'ayisibwamu obubaka n'abubaka n'abutegeeza bano abantu ab'owansi.
kakati kyenjagala okugamba kyekiriwa nti kabaka ono Yesu Kristo naffe atufuukira atabaganya abantu abayonooneka abatakyayina nkwatagana wakati waabwe ne Katonda waabwe kubanga Setaani yajja n'asala olukonkolo olwaliwo Katonda okubeera nga asobola okwogera obulungi ne Katonda. Yesu Kristo n'ajja nga yagenda okubeera omutabaganya nga kabaka agenda okubeera nga awangulira abantu bano ngabe yali amaze okubasuula kubanga tolamu yagenda okubeera omutabaganya wakati wa Katonda n'abantu. Kyenzijukira ekirala nti Mukama waffe Yesu Kristo agamu kumanya agamuyitibwa ng'aze wano yali mwana wa Dawudi. Tujjukira bulungi nnyo Dawudi obutafaananako Musa by the way nti Dawudi ye kabaka akyasinza obuganzi mu Isirayiri era erinnya lye likyasinza otuumibwa amannya gonna mu Isirayiri era atukkiriza nti n'ekibuga Yerusaalemi ekijja kituumiddwa yini mu kujjukira Dawudi ne Yesu mu kubikkulirwa ng'eggwako yeeyita ekikolo era muzzukulu wa Dawudi. Nze ndowooza Dawudi ono by'ataasobola kutuukiriza Yesu yabituukiriza. Ajja n'abituukiriza. Si bwe kiri? Ye yabituukiriza. So Dawudi yali kabaka waffe nga Isirayiri. Naye kati tulaba muzzukulu wani? Yesu Kristo. Okay. Nga Yesu Kristo kati ye kabaka waffe atuuka n'obutereevu n'olunyiriri lwa Dawudi. Kituufu naye ate waliwo n'akala musumba. Essebo musumba. Dawudi nga tannaba na kubeerawo tulaba Ibulayimu nga Ibulayimu asuubizibwa okubeera nga avaamu olubyo lutya olugenda okubeera nga luvaamu omulokozi oba agenda okuwangula. Kyetugambe nti namabega nnyo nga ne Dawudi tannaba kujja waliwo akasamba tukakagwawo Setaani ke yaleetawo. So kiraba musumba kyogamba nti Setaani awambako Adamu obuyinza kubanga Katonda yali awadde Adamu obuyinza bw'osoma loza yes ne Bebulaniya akiraga sula 2 olunyiriri olw'omusanvu otuuka ku lw'omwenda awo naye okuva eno mu Zabuli ey'omunaana eraga nti wali wamufuza byonna nga ne wansi wa bigere bye Adamu kati ne bitwalibwa kati Kristo ajja mu kifaananyi kya Dawudi afufugaze abeere nga ye kabaka agwanidde gwe tugwanidde okwasa obulamu. Looza kyembadde ngezaako nange lwaki Dawudi ono okufuna obulungi tafuukira ddala kabaka ayinza okubeera nga wa mirembe na mirembe ng'ate yali amaze okututtira Goliyaasi. Aliwa muwandiisi wa lesoni yakyogeddeko nti Dawudi yagenda n'akwata Goliyaasi n'amuwangula n'abaana ba Isirayiri ne baba nga bamwenamu nnyo obwesige. Naye ate kakati omuwandiisi wa lesoni n'atulaga nti ate Dawudi wadde nga yali bw'atyo n'alabika alina ebyamulemerera. Dawudi kyali kifaananyi ffe tukkiriza bwe tutyo kuvaira ddala mu ndagaano enkadde. Pawulo yatuyamba okubikokako ekifu ku maaso, yatuyamba nti ebintu bino eby'endagaano enkadde bituwa ekifaananyi ku Kristo era Yesu yennyini aga nti munoonye mu byawandiikibwa kubanga ebyo ebitegeeza ebyange. So ebimu ku byawandiikibwa mu ndagaano enkadde ebitegeeza Yesu nga kabaka ye Dawudi. Obuwanguzi bwe yawangulanga buno tuwaze miniature kyalinga kifaananyi nga bwe twalaba Musa ng'era ayimiridde mu kifo kya Yesu. Yes. Kakati nga kabaka asinga bakabaka Dawudi. Yesu yali omulembe gwa Dawudi Isirayiri tewali yali agifuga agisinga maanyi. Bonna bonna bajjanga ne bafukamira gy'ali nga buli lutalo waluwangula okulaga nti Kristo tewali lutalo lwatayinza kuwangulira mu lwolwana ne mu byaffe eby'omwoyo. That's what I'm trying to get. Okay. So kagambo kagadde wano akawunseka nti Jesus then is the legitimate rule of this earth engaged in a war with Satan. Ensi eno ngeri mukulwanagana ne Sitaani eyava mu ggulu gwe baagobayo. Nabyo egamba nti musanyuke mu abali mu ggulu naye abali ku nsi zibasanze kubanga omuliro emase gye muli ng'amanya alina akaseera kaki katono. Kitegeeza buli lunaku tulwanagana n'abatali musaayi na mubiri wabula ab'amaanyi ab'omu bbanga muli ne Sitaani ne bamalayika be.
kati Kristo kubanga ye kabaka waffe ate nga ye mufuzi bwe tumuleka n'afuga emitima gyaffe by all means abajja kutuwangulira sitaani. waliwo n'akalala akaliwo kati oyo Yesu Kristo oyo ekibuuzo we kijira kabaka mulamba is our king. Nze mulaba kuva ku musalaba nga ye kabaka wange, mulaba ataddeko engule ey'amaggwa ne gundi bw'ajja n'agamba nti ono Yesu Omunazaalesi ye kabaka w'Abayudaaya. Ate Abayudaaya tetuli ba mubiri wabula abwaki ab'omwoyo. Yesu Kristo ye kabaka waffe. Haleluya. Ku musalaba e Gologoosa otandika omulaba nga ye kabaka waffe. Of course katwakirabye dda nti atudde ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Naye Yesu oyo ow'ekitiibwa bw'atyo kabaka. Ate Bayibuli egamba nti mu bubaka obumu ku buli mu Beebulaniya nti ye mutabaganya oba gwe twandiyise omuwolereza. Kabaka ate yatabaganya okiraba. Ate kabaka ye Katikkiro. Tunnyonnyolemu awo mwanyinazi. Era neyanze omukisa ogwo bwe tugenda nga tumaze okulaba nti kabaka Yesu ye kabaka, kati ate wano tulaba nti omuwandiisi waffe amala n'atugamba nti ate Yesu ye mutabaganya. Kiri mu Bayibuli. Akamande kiri mu Bayibuli nnyo nnyini ddala. Nga kyenjagala osooka okugezaako okulaga omulabi waffe tusooke tutegere ekigambo omutabaganya kitegeeza ki? Yes, who is a mediator? Omutabaganya nze nkitegeeranga omuntu asobola okubeerawo makkati g'enjuyi ebbiri. Tugeze nga bwe tulaba nti Bayibuli etulagira ddala nti Yesu Kristo ye mutabaganya waffe abantu ne Katonda. Paulo wali wagamba the man Jesus Christ. Yes, sebo. Kati wano tulaba nti Katonda agezaako tunnyonnyola nti Yesu Kristo ye mutabaganya waffe makati gaffe ne Katonda. Naye bwe tutunulirako ku bwakabaka bwa Isirayiri tulaba nti Katonda yabuyita omwana we, God's son mu Luzungu. Eggwanga lya Isirayiri Katonda aliyita God's son oba omuki omwana we, era nga lyali lyakuweereza Katonda. Mutabani we. Kaakati nno olwo bwe tweyongerayo ne tulaba nti Yesu ate ye bwe yajja yabeera omutabaganya waffe okusingako ate nga bwe kyali ku Isirayiri, kubanga ye mu ndagaano enkadde Isirayiri ye mutabani wa Katonda. Mu ndagaano empya Yesu Kristo ye mutabani wa Katonda nga ye Isirayiri. Kyekyo kyennyini. So mulimu gwa mutabani wa Katonda mulimu ki? Kwe kubeera nga omutabani wa Katonda atabaganya abantu ne Katonda. Wonderful. Era nga tulaba nti mweyo line nga bwe tulabye bwe bitandikidde mu bwakabaka buli obwa Isirayiri nga Dawudi ye kabaka. Naye olw'okubanga Dawudi yali muntu waliwo ate ebyamusobako byatasobola kukola ki? Kutuukiriza. Kati ate laba Katonda Yesu Kristo bw'ajja n'abeera nga ye abituukiriza byonna, kubanga bwe tutunulira Yesu Kristo tumulaba nti Yesu Kristo ye yali Katonda ate nga muntu. Mu Luzungu osobola okukiyita nti Jesus was both man and God. Yes. Nange nkyagadde nnyo ekifaananyi ekyo ekya Yesu okuba nti nfakati Musumba alina ekintu kyadde ayogerako. Nze ndaba ng'ekituukira wano we tuli wano. Ekigambo kya kabaka kyekyo kyembadde njagala okukoonako. Naye tujja kyongerayo kikoonako bulungi nnyo nga tumaze okuwummulamu. Bwe tukomawo tubeere nga tweyongerayo. Omulabi waffe sigala nga tutambula ffenna mu lesson weekend. Wekumire ku program Lesson Week eno. Omulungi ali ku 3ABN tukulisayo mu kuwummulamu. Tukwebaza kubanga otambula naffe bwali ku YouTube. Thank you so much mukwano to subscribe. Webale nnyo okulikinga, webale nnyo n'okusharinga, ate gattako n'okutulekerawo ka komenti
ku ngeri ebintu gy'obanga obirabyemu oba olina kibuuzo any comment we are happy with it. Kati twala kweyongerayo ne Mukama waffe Yesu Kristo kuba bwe bubaka bw'ekitabo ky'Abebbulaniya. Tusoose ne tumulaba nga ye kabaka, tuli mumulaba kati ssaawa zino nga mediator. Nga mediator obadde okubadde ayagala okwongerezaako awo tugende mu maaso. Kembadde njagala okwongerezaako kesandyagadde kulekayo tusooke tuddeko kemabega nga tulaba Dawudi, kabaka Dawudi mu bwakabaka buno bwa Isirayiri. Yes. Bwe yali nga ali kabaka tulaba nti ebintu byonna yali muntu mulungi era ng'ebintu byonna biri biki bulungi, naye ate bwe yatuuka ekiseera ne wabaawo ebikyankalana mu bwakabaka buno oba eri Dawudi n'ebintu byakola ki byakyuka ne bigezaako okukyankalana mu bwakabaka. Nsonga ki gye njagala okukkaatiriza wano nti kabaka yabeera omutabaganya. Ye yabeeranga omutabaganya. Era kati bwe tutunulira nti nga bwe tukirabye omusumba waffe bwatugambye nti Yesu Kristo ye kabaka, kitegeeza nti emikisa gyonna egibeera giflowing erifa abantu gibeera giyita mu kabaka oyo. Kati omukutu gulina okubanga mulongoofu. Omukutu gulina okubanga okusobola okusigala nga mufuna emikisa. Kyekyo kyennyini. So twebaza Katonda olwa Mukama waffe Yesu Kristo. In fact olengera beauty eyo nti Kristo olw'okuba nti ye atuukiridde. There is no doubt bw'oba ojjidde mu Yesu Kristo oli wakufuna emikisa gya Mukama. Nga n'omukisa ogusinga emikisa gyonna kwe kubanga osonyiyibwa ebibi byo. Bayibuli egamba nti mukola ekibi tulina omuwolereza eri kitaffe ye Mukama waffe Yesu Kristo omutuukirivu. So ye mutabaganya atuukiridde makati waffe abantu ne Katonda. Sajja yagamba nti Jesus is the perfect Pontifex Maximus. Pontifex Maximus kyeki bridge builder. Manyi Bakaisali dda babayitanga ba Pontifex Maximus nti be bagattanga abantu ne bakatonda. Olengedde idea ya kabaka. But Jesus Yesu Kristo bwe tudda mu Bakristaayo mu Bayibuli mu mazima yasobola okugatta ensi n'eggulu. Kiri ekifaananyi kya Yakobo ng'ali mu kwolesebwa alengera eddaala liva mu ggulu paka ku nsi. Ye Yesu Kristo yasobola okugatta ensi n'eggulu kuba ye kabaka atuukiridde. Butafaananako Dawudi bambi yalinamu kofuloos oba ensobi naye Kristo yakemebwa bumu nga ffe, yakemebwa nga Dawudi jjajjaawe naye teyalina kiki kibi. So emikisa gya Mukama gikulukuta awatali kuziyizibwa kwonna otuuka gye tuli. Sebo Bayibuli kyegamba nti talina mwana talina bulamu kubanga omwana oyo yalimu emikisa gikulukuta okuva ewa Katonda n'eno wansi. Mazima. Kyeva agamba n'okugamba nti nno erinnya eryo lyokka lirigwanidde. Waliwo abantu abayigiriza enjigiriza ezitali ntuufu. Osobola okusaba ng'oyita mu ono, osobola okusaba ng'oyita mu oli. Abo bonna tewali mukisa. Kabaka asinga bakabaka bonna eyawangula eggulu n'ensi asisinkanye Setaani emirundi gyonna n'amuwangula ye Yesu Kristo, nga kitegeeza nti oyo yekka nga bwe tulabye nti Dawudi bwe yabeerawo mu bufuzi yafuna omukisa n'abantu ne bafuna omukisa, era obwakabaka bwa Isirayiri ne butuuka ku ntikko tewali kabaka yajja n'awangula oba n'abeera muganzi eri Isirayiri ne Katonda okusinga Dawudi. Era kyekiseera Dawudi obwakabaka lwe bwatuukira ku ntikko nti naffe bwe tubeera ne kabaka asinga byonna bye tusaba Katonda awulira ate nga tewali kabaka mulala. As long as Yesu afugira mu mutima gwo. Emikisa gya Mukama giri wamu naawe. Kati twagala kulaba Yesu Kristo champion oba omuwanguzi. Buwanguzi ki buno bwogerwako? Lwaki wajja concept ey'okuwangula? Yesu Kristo ng'omuwanguzi. Lutalo ki kubanga okuwangula kwonna wabaawo ensiitaano. Si bwe kiri? Ensiitaano ki eri wano? Ensiitaano lunaku luno olwa Tuesday eri wakati w'amazima n'obulimba. Ensiitaano etatandikira wano ku nsi naye yatandikira mu ggulu. Ensiitaano omuwandiisi wa ku bikula gy'ayogerako nti zisanze ensi n'abagituulamu kubanga omulyolyomi yasse wano yawedde tumuwangudde abadde aloopa abaganda bamuffe awedde awanguddwa naye eyo azze mwekaabiri. Nga kiki ekireeta ekyo? Kubanga mu ggulu awanguddwa omulabe Setaani n'asuulibwa ku nsi kuno, era bwe yatuuka ku nsi kuno Bayibuli etukakasa nti bwe yasangako ababiri bo teyabaleka era yabawangula.
bw'amaliza okubawangula ensi n'agezza nga bwe twakirabye Yesu Kristo ye agenda okujja ku nsi kuno yajjira mu ngeri erabika nti alinga atalina nnyo maanyi n'ebigenda okukakana nga Yesu Kristo awangudde mu mpangula esingira ddala okuba ey'amaanyi etya nga bwe twalabye oba nga bwe tulaba mu kitabo kino ekya Samwiri ng'abaana ba Isirayiri basisinkana Abafirisuuti ne beekalakaasa Abayisirayiri ne batasobola kubawangula okuggyako Mukama n'akozesa Dawudi n'ajja n'awangula nti omulabe Sitaani naye bw'atyo bwe yali ku baana ba Adamu abaddirira yali yeekalakaasa nti naye Yesu Kristo bw'ajja n'atakola nga bakabaka b'ensi eno bwe bakola kubanga abantu ab'ensi eno bakabaka n'abafuzi abalala ebiseera ebisinga bakozesa maanyi kuyiwa musaayi naye ono ye yateekawo obwakabaka n'awangula ng'akozesezza mazima na kisa na kusaasira nga takutte mundu takutte muggo tatiisizza naye ng'akozesezza bigambo bya kusaasira na kuwonya na kusaba n'azimba obwakabaka mu ngeri eyo n'awangula omulabe Sitaani nga Dawudi bwe yawangula Goliyaasi ate nga ye Dawudi wadde yamuwangula naye ate baatuukira ne bafeeba ne baddamu ne boonoona ne baddamu ne bawambibwa era bakabaka abaddirira Dawudi ate bo baali babi nnyo kubanga baayonoona ne batuuka n'obwakabaka okubanga kwegamba butwalibwa mu bunyage nti ono omusajja champiyoni bwe yamala okuwangulwa omulabe Setaani ku musaalaba Gologoosa n'alyoka ayogera ebigambo bino ng'akomyewo okutegeeza abasajja bano bw'osoma mu Kuikula nti kaakati nnina ekisumuzo ky'okufa n'amagombe okufa kubadde kubatwala ye mulaba asinga abalabe bonna ne kaakano Setaani bw'amaze okunzita kyatakoze ayinimini kyakoze kyatamanyi addidde ekintu kye yatandikawo okufa n'addira ebisumuzo n'abiteeka kaakati mu ngalo zange kaakati nze muwanguzi buli angoberera ngenda muwa obulamu obutakola ki obutagwawo kati omuwandiisi wa Losoni kye yabadde ategeeza kyekiriwa nti ebyokulwanyisa Yesu Kristo bye yakozesa naffe abamukkiriza ayagala tubikozese era bwe tuba tusoma lesoni yatulaze nti singa tusoma mu kitabo kino eky'Abefeso essula ey'omukaaga n'osoma okuva ku nnyo olw'ekkumi okumalako olw'ekkumi n'omunaana atulaga ebyokulwanyisa bino nga champiyoni bye yakozesa naffe singa tubikozesa tugenda kuwangula ensi eno tubeere bawanguzi kati ekizibu kye tulina nti obwakabaka bwa Kristo bwanjawulo nnyo n'obwakabaka bw'ensi eno ebintu ensi eno byekozesa okuwamba era agamba nti abantu b'ensi eno baagala kwegamba okuwamba naye nga bakozesa maanyi ne Peetero era Setaani yali amukoze bw'ati bwe bajja omukwata n'agamba nti ekiso kikino n'ayagala n'okulwana Yesu n'amugamba nti abakozesa ekibitala bajja kufa bitala ffe ekitala kye tulina kye kigambo kye Bayibuli kati n'alyoka ajja mu Beebulaniya na amini mu Efeso essula eno ey'omukaaga n'atulaga omuntu ayambadde ebyokulwanyisa bino ng'omujaasi omutendeke gw'ogamba nti ayambadde nalabako firimu yali ya Schwarzenegger afirimu ako kadda ng'ayambadde ebyokulwanyisa ali awo kwegamba akutte ni oba gwali muzinga ng'alaga nti musajja yeekalakaasa alina amaanyi kati ng'omuntu alwanira mu Kristo naffe atulaga omusajja namige agenda okwaŋŋanga olutalo oluli mu nsi muno olw'amazima n'obulimba biki by'oteekeddwa okubeera nabyo kubanga kati Musumba w'oyogerera ebyo ng'omulabi waffe oba alina gw'amanyi oba yeeyo omukubo tumegana mu ntalo ez'enjawulo oli omusanga ng'amegana na bulwadde olwa n'omusanga ng'amegana na muze nabubbi ng'omuze gumufuukidde omuze minzaani mu dduuka wali ayagala ogitereeza naye tetereera naye akimanyi agwanidde etereere oli omusanga ng'ali wakaawe amaka gadobonkana nga ye n'omukyala communication yafa buli bw'ayagala asooka okubuuza omukyala muli agamba naye lwaki yesi yasooka okubuuza kuliko okusooka ye n'alabika nti akwegamba abantu balina entale zaki kati kitegeeza nti awo omulaba aba ataddewo amakanda kati ffe tunoonya omuntu ayinza otuwangulira kubanga sayansi mungi akoleddwa mu nsi muno agezaako okutulaga nti ebintu bisobola okubeera ebyangu firiji weeziri esobola okuuma emmere wiiki 3 namba noba nga ojja kuddamu ogirye I don't care oba ekyalimu amaanyi oba bamba temukyali birungo but bingi nnyo but tunoonya ani ayinza okutuwangulira olutalo muffe especially omusajja yandigambye the battle against self
Essewo. who can help us to overcome it. Twagala okuba nga tuddamu amaanyi mulabi waffe nti Jesus is our champion. Ye muwanguzi waffe. Ye muwanguzi waffe. Ellen White alina ebigambo bye yayogera Essewo. nga tugenda ku kitundu ekiddako. Ellen White yagamba nti the fact that Christ has conquered should inspire his followers to fight manfully the battle against sin and Satan. Abigambo ebyo ayeye kwegamba nti olwokuba nti Kristo yawangula kirina okusikiriza abagoberezi beffe okulwanagana olutalo luno wakati okulwanagana olutalo ne Sitaani n'ekibi n'obuvumu tulwane masajja kuba Kristo buli kye yawangula yatuwangulira ffe. Okiraba nti Dawudi we yalemwa Kristo yawangula, Ibulayimu we yalemwa Kristo yawangula, bano bonna baali bisiikirize naye omubiri ye Kristo, kati omubiri gwaffe Kristo ye muwanguzi waffe. So twagala kutunuulira Kristo kati obubaka buno anti twogera ku Yesu as our high priest. Nga high priest kabona asinga bakabona bonna, saaba kabona. Okay. Era ekitundu kyaffe ekyolunaku oluno olwa Wednesday bwekityo bwe kiyise Yesu okuba kabona asinga ki? Bakabona bonna. Era nga kyensoose okulaba wano, kabona ki yasooka okubeera asinga obukulu mu byafaayo eby'abantu? Si ye Melekizedeki Bayibuli gweyogerako. Okay. Okusinziira ku ggwanga lya Isirayiri kabona ki yasooka? Ndi ku ggwanga lya Isirayiri yali Alooni. Okay. Ekinnya bugenda mu maaso. Bwekyayongerayo njagadde tusooke bw'osomako mu Babilaniyo omutwe essula ey'okutaano olunyiriro lw'omusanvu eyina ekisuubizo kyetulaga wano. Okay. Kyetulaba Katonda kyeyasookera ddala okuwa kabaka ono Dawudi kabaka. Era nga tulaba nti bw'oba osomye bulungi yali yamulaga nti oba oluzungu yagambye nti yali wakutuukiriza. He had promised, let me read it. God had made a promise to David that he would be a priest forever according to the order of Melchizedek. Yali amusuubiza nti agenda kubeera kabona emirembe naki oba emirembe n'emirembe era nga yakituukiriza. So koleke. Yes, sir. God had promised. Yes, sir. Had made a promise to David king. Yes, sir. Enjawulo kyeyo eriwaawo nti ku kabaka ono ali mu ntebe ya Dawudi yalina okubeera kabona ow'emirembe n'emirembe oba yali yasuubiza Dawudi? Yali yamusuubiza nti okay kabaka atudde mu. So who is the high priest kusinziira ku gundi? High priest ono yaliwa? High priest that we have kabona asinga bakabona bonna ye Yesu Kristo. Oh yes, tukiraba. Yes, naye kusinziira ku kifaananyi ki? Kuba waliwo Alooni ekyo nakyo kifaananyi. Nje abale mbabuuza nti kabona ki yasooka okuba omukulu? Noga nti Melekizedeki. Kabona ki asinga obukulu yasooka mu Isirayiri? Nti Alooni. Kati ku baana ababiri kabona asinga obukulu w'emirembe n'emirembe gwe tulaba olwaliro nga Yesu Kristo yaliwa? Okiraba? Kaakati sebo omusumba ekiki nze ndowooza nti omuwandiisi wa lesoni nga bwe yatulaze wano yatulaze nti Melekizedeki ono gwe twogeddeko ye kabona eyasooka omusajja ono ne Ibulayimu yennyini gwe yaleetera ebitundu bye-10 era n'asabira Ibulayimu. Omuwandiisi wa Bebulani agamba nti mulowooza oyo Ibulayimu jjajjaffe gwe yatuuka n'okuleetera ebirabo oba ekitundu kye-10 asabirwe. Okay. Nga kitegeeza nti ye kabona ow'emirembe n'emirembe. Kati nga Melekizedeki mu ndagaano enkadde yayimirirawo kabona nga Yesu Kristo yennyini ataliiko kunenyezebwa gyava kubanga ono Melekizedeki talina kitaawe, talina maama we, tasabirwa mukisa,
yasabira abalala emikisa Okay. tayonoona ate afugira mu Yerusalemu kubanga in fact yali mu Salimu kabaka we Salimu yali kabona Salimu wano ate nga Salimu kye kibuga kyennyini kino Yerusalemu kabaka we Salimu kabaka we Salimu nga ye kabaka ono yennyini akulira ekibuga kino ate nga si mulala kaakano gutulinda ajja n'ekibuga ekikulu Yerusalemu Yesu Kristo kati ogenda okwekenneenya nga Melekizeddeeki atalina kitaawe oba nnyina Yesu Kristo naye ate mu mwiri kubanga Melekizeddeeki yatuuka n'akoma twafuna kabona Alooni eyali ekifaananyi eky'omubiri eyali ayonoona atuukiddwa okusooka okwesaddaakira bw'amala okwesaddaakira ate n'alyoka agenda n'asaddaakira n'abantu Melekizeddeeki teyali bw'ati ye yennyini eyali saddaaka ate bw'amala okubeera saddaaka n'afuuka ate kabona kati nga kyategeeza kye kiwa nti Yesu Kristo yennyini ye saddaaka ate bw'amala okwesaddaaka ate n'alyoka atuwolereza kwegamba waliwo oyo theology nti Melekizeddeeki ye Yesu Kristo yennyini kabona asinga obukulu bw'oba weetegereza okuva mu ndagaano enkadde eyali yasuubizibwa okubeera kabona ow'emirembe n'emirembe yalina kubanga kabaka esebo nga bwe twakizeeko eri okiraba nti Melekizeddeeki really ajjayo ekifaananyi ekyo ku mukama faani ye Yesu Kristo naye katono nnyo simanyi mwanyinaze twatubuulira Katonda ate ku bakabona bo bakabona bwengezaako okulaba lesoni yaffe ebadde tujjirayo biki bye baali responsible okubanga bakola biki ebyo ebyali birimu bye baali balina okubanga batuukiriza mirimu gyabwe empaya ebiri gyokka okubeera nga be bamediator nga bwe tukirabye abatabaganya eri abantu nani ne Katonda naye waliwo n'ekirala kyayogedde nti baali balina n'okubanga bayigiriza amateeka gaani ga Katonda. So kati awo Yesu Kristo omulaba otya mu kifaananyi ekyo omulabi waffe yandiyagadde omanye Jesus Christ azane tumulaba tutyanga wali kubola ze priest mediate relationship enkolagana wakati w'omuntu ne Katonda tukiraba bulungi ku Yesu Kristo kati ate kino ekyokusomesa etteeka nti baasomesanga etteeka ekyokusomesa etteeka bo baasomesanga amateeka ge tulina okubanga tukola ng'abantu ge balina okubanga bakola ki. Did Jesus do that? He just fulfilled it. Okay. Yes. In fact, so Yesu Kristo ate yatuukiriza butuukiriza tteeka ng'akola ebyo bye yali asomesa bye tulina okukola ki yatulaga nti kisobokera ddala okubanga okola ki n'amateeka gano gakwatibwa. Kwegatakoma kuba nti ye kabona asinga obukulu naye ate era asobola n'okusobozesa. In fact the essence bwe tuba tutunulidde obwakabona royal priesthood gye tulaba wano eyakabona asinga obukulu gye tuyitibwa naffe okubeeramu kuba naffe tugenda kubeera bakabona ba Katonda ennaku zonna bw'osoma ku bikkulirwa kireeta bulungi nnyo nti yakutuwanguza yakututabaganya yakutuggyako bibi bakabona mu ndagaano enkadde omulimu gwabwe gwalinga gwakugatta bantu ne Katonda ebyonoono ebyalinga bikoleddwa mujjukira bulungi nnyo olunaku olusembayo mu mwaka the atonement day nti lwalinga lunaku lwakulongoosa watukuvu ne wabaawo endiga bbiri oba embuzi bbiri ne bakubako akalulu emu ya Mukama endala yazazeeri omusaayi ogwene ya Mukama ne gutwalibwa mu kifo ekisinga obutukuvu kabona omukulu nga yakikola asinga obukulu so ng'amaansira kwegamba okulaga nti ali mu kikola ku lw'abantu so Kristo ali mu kulagayo omusaayi gwe ku lwaffe. Wonderful. Endagaano eno gye tuba tuwunzika nayo yes waliwo endagaano Yesu Kristo kati gyaleese kuba tulaba endagaano enkadde mu ndagaano enkadde katulabe omulabi waffe I think there is a difference between a testament and a covenant. Mu Luganda byonna twagala bifaanaganya endagaano enkadde kyovula nze ntegattako akagambo endagaano enkadde ya Bayibuli okulaga Old Testament naye wano tuli mu kutunulira Jesus mediates a new covenant. Yesu Kristo ali mu kwanjula ali mu kutabaganya emuyima omutabaganya w'endagaano empya enkadde yalemwa
ngadde yagaana enkadde yasangibwamu obuzibu yasangamu yes yasangibwamu obuzibu kubanga Musa bw'amala okubayiwako omusaayi n'abanga abalonze kati beba oluuyi olumu Katonda ku luuyi olulala kyokka abatanava naye waggulu ku gundi nga bo bamaze okiriwa ekintu temujjukirawo bulungi nnyawo endagaano empya okubeera ey'enjawulo tuweeyo ensonga bbiri kubanga endagaano enkadde yalemererwa etya tebasobola kutuukiriza ekyo kye baali bagambye nti bagenda kubeera nga bakwata amateeka ga Katonda batuukirize. Musa n'akwata omusaayi n'agumansira ku bo n'agumansira ne ku mateeka nga kitegeeza nti mutatuukiriza mugenda kufa. Agenda okuva ku lusozi Sinaayi nga boonoonye bali Kayana. Musumba wonna tulabyewo endagaano empya yanjawulo etya ku nkadde. Endagaano empya Yesu Kristo agamba nti ye agenda kujja kaakano Katonda agituukirize bo baleme kutuukiriza ye yaaba akikola abakolere ekyo okutambulira mu mateeka atya ng'abasobozesa okukola ebyo Katonda byagamba. Kyobalabanga agamba nti endagaano empya eno esukkawo n'okwogera obwogezi naye yakulabika nti alongoosa omutima okubanga bakola ebintu ebituufu abawa amaanyi okuwangula ekibi nga kitegeeza nti Yesu yekka endagaano empya gyagamba nti agenda kuddira amateeka agateeke mu mitima gyaffe tubeere nga tetukyasobola kubeera nga tubuulirwa ekituufu n'ekikyamu. So ebimu ku byenjawulo ebiri ku ndagaano empya amateeka gawandiikiddwa ku ki? Gawandiikiddwa mu mitima gyaffe. Luli gaali ku mayinja. Ekyokubiri nti obwongo bwaffe owulya taata bulimu ekintu kye bayita ekibi oba entegeera yaffe okukola ekibi kintu kyangu naye mulimu amaanyi kaakati okutuwanguza ekibi. Okola ekibi kyangu gye tuli naye mu ndagaano eno empya ye ayina amaanyi okutuwanguza ekibi. Yesu Kristo mu ndagaano eno empya nti ye Katonda yagenda okutuyamba kwegamba waliwo ebintu ebizibu okukola ekibi. Musumba nina kyenyongedde wano okulaba ndoze kye twetaaga okusootinga tumangu nnyo nti mu ndagaano enkadde saddaaka ezaweebwangayo zaalinga za mbuzi zalinga za musaayi gwa bisolo. Mu ndagaano empya omusaayi ogw'endagaano gwa Mukama waffe Yesu Kristo okiraba ogutuukiridde. Secondly kyetulaba mu ndagaano empya nti omutabaganya wanjawulo ye kabona asinga obukulu ow'emirembe n'emirembe ate nga yawangudde ku musaalaba ye kabaka kugamba the difference is there. Mediator omulaba oli yali Musa ze bannange Musa yakuba ne kulwaza emirundi ebiri si we kiri naye ku luno ate ono ssebo ono mu kifo ky'okuba kulwaza emirundi ebiri ajja muwanguzi yakemebwa mu byonna nga ffe teyalina kibi so olaba ne mediator mu mpya ng'atuukiridde nti ekirala kiri kye tugambye nti omusaayi gwanjawulo. Amateeka go tegakyuka. Ako tukagadde nnyo Musumba akakonyeeko nti kali nti amateeka tegakyuka kuba go tegaliko obuzibu. Biri byonna ebyaliko obuzibu byakyuka. Poze kyakyendabye wano endagaano empeta nayo kabona omukulu asinga obukulu yatuwa access okubanga tusobola okuaccessinga Katonda ourselves. Okay. Yes. Nti luli bayitanga muntu. How? Naye kati wano the priest blesses us in a most incredible way by providing us access into the very presence of the Father. Yatuwa omukisa okubanga naffe tusobola okutuukirira Katonda nga tuyita mu kusaba. Oh yes. Mkwega mu ndagaano empya nti Katonda eyali ewala. Eyatuli ewala nga tulina kusooka kuyita muntu. Kagate yasembezebwa nga bw'ofukamira wansi you can directly access. Otuuka bulungi nnyo mu the chamber where God sits. Essaawa eno kintu nga kya muwendo obubaka bw'ekkanisa eno bw'Ebebulaniya nga bunene kwegamba tulabye Mukama yaffe Yesu Kristo mu bufunze nti tujja muyigako eyo ebadde just nayo nnyanjula tukonyeeko obukoonyi nti Yesu kabaka
tukonyeeko obukonyi nti Yesu mediator oba buwolereza mutabaganya nti Yesu muwanguzi nti ate Yesu Kristo ne tumulabira ddala nga ye kabona asinga obukulu ne tumulaba nti aleeta n'endagaano ki byonna byonna tugenda bigenda munda omulabi waffe. So mu kuwunzika twagala kubaddamu okubajjukiza ebigambo bino nti nga tutuulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waako. Oyo eyassibwa oyo eyalaba essanyu ery'okukkiriza kwaffe atudde ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda naye nga yagumiikiriza ensonyi yanyooma ensonyi n'agumiikiriza omusaalaba ku lwaffe. Kyova olaba agwanidde okuba kabaka waffe, agwanidde okubeera kabona waffe asinga obukulu. So twagala okumukwagaliza mukwano gwaffe n'okusaba okwongera okumwesiga oyo Mukama waffe Yesu Kristo. Bonna abamusembeza Bayibuli tukakasa nti yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Musumba waffe tuweereyo essaala ewunzika enteekateeka. Kale katusabe. Mukama Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, tweyanza nnyo tweyanzeege olwa lesoni ya wiiki eno gy'otuwadde okukubaganyako ebirowoozo ne bannaffe abatulaba. Tuyize Yesu Kristo nga ye byonna mu byonna, ye kamala byonna. Era Katonda waffe tuyize nti ye yekka ye kabaka waffe, ye kabona waffe, ye champiyoni waffe, kwegamba buli kimu yakitukolera. Ffe tuliwo kukkiriza na kugonda kutambula nga bw'agamba. Tuwa amaanyi Kitaffe. Nga bwe wawanguza Katonda waffe abaatusooka ba Dawudi, naffe otuwanguze mu mulembe guno. Ekitabo kino kya Babuloniya nga tukisoma kituzze bujja Katonda waffe omusana ogukirimu tweyongere okugutegeera. Katonda waffe nga tuyingidde Ssabbiiti eno tukuume tuwe okusinza mwoyo ne mazima. Wadde nga tulimu okutiisibwatiisibwako ebirwadde ebiriwo kaakano ensangi zino, ne Yesu watuwangulira era bwe wali ku nsi kuno wawonya bonna abaaliwo. Ate bino Katonda waffe ebiriwo kaakano wabiragula nti bijja kubeerawo bireme kujja. Katonda waffe tweraliikire kyetuba tusaba Kitaffe omukono gwo ogwowonya gutuwonye. Tuwe emirembe. Tusabidde bannaffe abatulaba nabo bawonye bawe omukisa byonna. Singa ffenna otuteeketeeka olw'obwakabaka bw'ogenda okujja. Tusabye otuwulire kubanga tusabye tutama Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Weewaawo amiina. Tujja kubatandikirawo lesson week ejja.